mbalamuzizaako mwe bali kubeerayo obulamu bugamba butya njagala tutandikire wa tutandikire Hoima eri omusajja amanyikiddwa nga Anatoly Kizza owe Hoima ono polisi munayuganda eyalonchiza emizairo abasajja okumina tebatudde Uganda omusajja eri bayitayo ntoloko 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 bamanyi ku Hoima eyo ng'oyiseemu Hoima n'ogenda entoloko. In fact yakoledde Hoima yayiseemu n'agenda entoloko ku Lake Albert. Ono bw'atuuka entoloko yalabula abavubi bonna n'abagamba mumale ennaku ssatu nga tewali asaalimbira mu mazzi. N'abagamba ennaku ssatu sagala balaba ku nnyanja. Omusajja yakola omuzinga munnayuganda Anatoly gwe mulabako oyo yakola omuzinga baguyite mizairo amaze emyaka esatu okumala kujabira tamidi amaze emyaka esatu ng'akola omuzinga ogwo amaze ebbanga ng'agezesa emizinga egy'enjawulo gyajjafulumya omuzinga guno agukoledde emyaka esatu n'aguteekamu obukadde 13 that's how people are determined okutuukiza ebirooto byabwe era abanamagye b'ekongo baamukutte nga bamanyi muyeekera yakutte omuzinga n'agulonkinga negutolontoka kilomita 50 n'agamba nti zimusaze kuba yabadde asuubira omuzinga guyinza okutolontoka kilomita 10 mu 5 wabula omuzinga gwe yakoze guyite mizairo yagikoze ng'etolontoka kilomita 20 era ekyamusanyudde nnyo polisi n'emukwata eyabakonga baloza nti balumbidde omuyeekera okuva e Uganda. Ono polisi yakamukwata emirundi 7 bamufuna nakukola byakulwanyisa naye nga yagamba kirooto kye okukola ammunition ebintu byokukola ebyokulwanyisa bino mu Africa tebiri common abazungu bebadde babyesigaliza ebyo ebintu era ebadde bajja nga babyekolera owulira abamerika bakola emizinga abairaani abangereza abafalansa ezensi zakulakulana North Korea South Korea nani abalala ezensi muzimanyi ni wanatanyawo Israel be bakola ebyokulwanyisa zinsi zaffe za Africa zibadde ziri nnyo mu kukola byakulwanyisa niwo niwaffe Uganda tubikola ndowooza tulina kukolera omuliza lya masasi bwemasi mistake ninze mujja kumpa bulamu tulina assembling plants waniwaffe mu barracks za government of course bajja kwete ezo zitanka zirikogome nene nga tebene bazitikka bagirete ngeri mpangule bajja assemblingira okati nga zebayingiza juuza ebibox babireta bepangira wano okitegera so ffe tetukola but we have assembling plants okwassemblinga n'okukola bintu biri byanjawulo ziringa pikipiki pikipiki zino bodaboda zijira mu box ejanga box nga sanduke bwetuuka wano ku ground ne bagipanga nefuluma n'olaba bajaji boxa ewedde omulimu oba okitegedde naye babazungu babikola uranium oyo bamanyi kyomukozesa nuclear plants pikipiki ezi z'abazungu era zisinga nekyane eggulo mu kkola ebyokulwanyisa ebyomutawaana ebitasaagirwako yadde n'akatono so naffe omwana mulenzi ono bamukutte kyekisooka kya byonna yagezesa omuzinga nga gudduka kilomita 50 n'agamba gumulumya nnyo kubanga tegwedduse kilomita 15 yamala ennaku ssatu ng'abavubi abagobye ku nnyanja ng'abagamba n'asaalimbira ku nnyanja Albert yanamanya ng'omuzinga gumutuddeko yagulonchi ne gwera successful so kati abantu ngaabo bali sorwe ya mugwanga wabanga amaze emyaka esatu ng'atetenkanya kukola muzinga gavumenti nga abapoliisi ng'emukwata enkya n'eggulo omusibi mirundi 7 I think it's high time abantu nga bano gavumenti nebakubasaagirangako nga gavumenti bwe yakwata kira motors tiimu eyo ne bagipushinga ng'ekoza emmotoka eyasooka kira EV1 ne baba pushinga kati bali kulevya kola bus kayola bus ezafulumi mwazirabye kitegeeza eggwanga ligenda mu maaso oba mukitegera muleme ku bibita bana banyaguliza sente za fiba na bajja ne batuwasambira ku social media nembwa milioni za 5 ez'obuweereza 8 nga tebina kibakoze abaana nga bano abasajja nga ono ali passionate ku kintu kyaliko niwe batagenda bikolera mu Uganda but mumukwate nga bannamagye mwenvunaanyizibwa ku bino mumusindika agende mu America asomereeyo akolere mu America abeere aseti y'eggwanga yava Uganda arepresentinga Uganda mu agency oba okitegeera musooka kwe muteeka mwezo plantisa mu biki omuntu ng'ono kagezi munya asobola okuzimba mizairo ate yagambye tekyamulemesa mizairo okugenda mu maaso kwe kubeera nti ebiri ku ngulu ebipapula ebigaali ebyagibaddeko tebibadde birungi so kati abantu nga bano abalina talent ekola ebintu bino ebyenjawulo oba n'abantu ng'ono babayita ba 1 in a million be bantu bajja okulaba omu mu bantu obukadde bubiri ng'ali ogu nga yasobola okukola ekintu ekifaana onoonya abantu asobola okukola mizairo efaanako bwetyo bantu balabako so kati Anatoly Kizza okuva Hoima bwabanga yakoze ekintu nga kino gavumenti emuyimiriremu emuyambe buyambe ate muleme kuba nga mumusiba n'okumutonya nze bwasoma nnyo.